tuba tuli awo Wameli nga bamusibye obuluto bulungi nnyo azze mu conference era najja n'abeerawo omusajja oyo era nabako n'okwogera kwe yakola era teyakoma awo bwe twakola conference California Wameli yalinnya ennyonyi mu bulumi obuyitirivu bwe Boston okutuuka California olugendo oluwanvu nnyo naye yaguma najja n'abeerawo mu conference eyo naye waliwo ekinkwasa ennaku nti yalina ebigambo yayagala otugamba nze nalina omusoka okwogera ntule wansi ngenda okutuuka ku meeza weeri atudde ng'agenze ne tubuuza nti Wameli yalidde n'agamba nti obulwadde bumutabukidde saddamu kulaba Wameli paka olunaku olwaleero kyannaku nnyo twawulira amabuli g'okufa kwe naye tuselebureetinga obulamu kubanga badde bwa mugaso nnyo eri eggwanga lyaffe finally njagala okukyala ennyinga ffenna abatudde wano banyabo ne bassebo abantu bano bwe tubafiirwa naddala mu abavubuka byakuyiga ki bye mubafunako Wameli muyizeeko ki Wameli abadde looyo eri ekibiina nga pulezidenti we bw'amugamba ekintu kyakola nga bamutuma awantu agendawo mmwe abali wano bato baffe mukoze mutya naddala mu abali mu kibiina kya National Unity Platform n'ebibiina ebira Power NUP everywhere so Mr. President, Deputy Presidents, Lord Mayor, Spokesperson, Head of Mobilization, Members of Parliament, Mwenabali Wano, Comrade Nubian Lee, Head of Arts and Entertainment, Wazi Panafe Mwena Mwena, Wazirelo, Chitalo Nyo, Chitalo Dala, Nga Honorable Senator Njwagambi, Family, Tuwade Tsubi, Njwagenda Tuegatako, bakyali mu jamu naye era tubasaasira nnyo olunaku lwaleero saagala kwogera bingi nnyo kubanga era nze nfunye omukisa bwe twa president bwe yansindikako America ne honorable nyeko ne njogera ku kanso wa Wameli emirundi ebiri eyo Boston bwenegata ku famire ya kanso naye ne wano njagala kwebaza mwena mwena ababadde ku kisaawe bafuutisojja abakulembeze ne mwaniriza Anthony Wameli ng'omuzira mwebale nnyo okumuyisa mu kibuga abantu ne bamulabako ne bamuwubirako ne basiima emirimu gye mu kitiibwa ekyokubiri njagala kwebaza nange abantu baffe abamu diaspora naddala chapter yaffe eya America mwebale nnyo bannange kanso Wameli abaddeyo okumala akabanga ne mumulabirira ne mumuyamba ne mukontributingira ku medical bills n'ebirala era mwebale nnyo n'okuyamba abalala abantu baffe abadde bagendayo muli honorable Nambooze nga bwababulidde leero omuli Kasirye Ashraf n'abalala mwebale nnyo bannange abomu diaspora okuyamba ku bantu baffe abo bonna kambatukize nti kanso Wameli yakwasaganya emisango mingi nnyo nga mwe muli omusango gwa kalangala Banubian ba Edi Mutwe n'abalala abashuki n'abalala bwe baali mu kkomera era n'abayamba ne bavaayo abasinga n'akwasaganya omusango election petition gye twamala ne withdrawinga eyaviiramu omulamuzi Ezra Kisakye owa Supreme Court ebizibu mumulabye kati baagala namugoba naye kanso Wameli yayimirira nnyo election petition eyo Museveni n'abantu be bwe bagezaako okutwala emmotoka ya president waffe eya bullet proof mujjukira bulungi nnyo kanso Wameli eyakulemberamu ensonga eyo era mbeerawo ne mpulira bipropaganda nti emmotoka ate baamala ne bagiza nga muteeseganya nabo tebakimanyi nti reason lwaki bazze emmotoka rujimu yeesanga nga teyina kyeyimirirako kubanga emisolo gyonna gyali bamaze okukisasula n'ebirala bwe bityo era bw'oddayo n'osoma empapula ebbaluwa kanso Wameli ze yawandiika byali kiriya nnyo so rujimu buswavu n'esalawo ekomyewo emmotoka eyo ojjukira bulungi yali mulwanyi yali buli kimu era ettiimu gy'olaba shuki gyakulembedde Sharon wa Bobby Nava. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abaana ekitalo nnyo, kitalo ddala kya kansi Wameli. Sirina bigambo bingi naye bye ngenda osobola okwogerako. Simanyi oba tulifuna omuntu omulungi nga kansi oyo, NUP. Sigaanye ne bakansa baagye bali naye simanyi. Kansi yatutunula okuva mu mikono gya sitaani bwe bayita Yoweri Kaguta Museveni. Okwakwatibwa ekalangalanga asatu, twalina pulezidenti nga tugenda okuba kampeni yaffe eyesembayo, omusajja ono atukwata. Naye kansi yatugumyanga buli we yajja nga ku kkooti nagala bajjabatu. Batukuba, twakwatibwa, sokwatibwa wabula okurepingibwa abasajja abo. Simanyi bigambo ki bye nnyinza kwogera ku kansi eyo gy'alina ensaba avaamu ekiwumulo eky'emirembe, amulamuze kisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Biko kawa, awafawa, muteese Sharon Yemanya. Jukira kansi ennaku z'omwezi nga mukaaga January 2021 baatukwatira between Kamonkoli and Mbale. Omusajja oyo mu bakanso yajja na yayita linnya lyange kuba baatukwata abantu 17 naliko omukazi omu. Omusajja oyo yafaayo. Fort Soldiers bannange, kino kigende gye muli. Kati twebereremu nnyo omuntu abadde atutegeera nga ba Foot Soldiers, Mukama amujjulute. Abala bonna bajja tuddisa ng'ate baddira ennamba zaabwe ne baziteekamu obude. Bagenda baziteekamu obude nti ne bw'omulaba ku WhatsApp n'omukubira essimu tagikwata, ne bw'omuweereza message tagikwata. Omwami oyo nga ne bw'omukubira 9:00 gwakiro n'omugamba kanso ndi mu buzibu ng'akwata essimu. Abaala bonna bagenda kutugamba nti bakomye okulwaffe, naye tebagenda kutuuka ku musajja oyo kyabadde atukolera. Tufiiriddwa bannange ba Foot Soldiers kati twebereremu tulinga abaweddeyo, naye ku lwa pulezidenti nti waali tetunnaggwayo ate era tukyaliwo. Saba Mukama waffe, newankubadde akasubi akamu kavudde ku njo, pulezidenti tetugenda kulekerera, tugenda kusigala nga tuyimiridde nawo. Kanso Lowis taata yongera okutulera. Kanso Lowis katuwebaze. Mukwano yongera okutulera. Wameli wavudde yongerawo. Kubanga oyo omusajja abadde mpagi nnyo y'amaanyi gye tuli ng'abakyala abali mu struggle. Taata yongera okutulera, tweyanziza. Kanso Wameli, may your soul rest in eternal peace. Abaana abo baibaza abaana abo kyobaolaba tubawadde omukisa. Naye ate era mbagumye Shuki, ffe bino twajja ne tujja nga tuli bangi nnyo, naffe tetwemanyi